Genda maaso. babuuza kabatula ku Soul TV olunaku olwaleero ate twagala kubalagako ku kiki ekituuse ku Nantawetwa nga tusinziira wano ku Kabaka Njagala Road. Ndowooza ekimu ku biviirako enguudo zaffe okwonooneka wano mu Kampala n'ebitundu ebirala be bantu abamu abavuga bubi naddala nga bali ku luguudo naddala ezo enguudo ezirabika obulungi nga bw'olaba luno oluguudo lwa Kabaka Njagala Road. Kabaka Njagala Road lwe lumu ku luguudo olukyasinza okuba nga olabika obulungi okuva ddala wali Emengo paka okugenda mu Lubiri, naye olw'okuba nti abantu ava wali Katale ak'Emengo kubanga bakirira wano ku Nantawetwa ate bavugisa ekimamu olw'okuba nga oluguudo olungi. Kati webukeredde olunaku olwaleero ng'ate Nantawetwa yatomeddwa yakooneddwa ate ng'okimanyi Nantawetwa kyekimu ku byobugagga kyekimu ku bintu ebikulu nnyo ebiteekebwamu ekitiibwa mu Buganda nti Ssaabasajja Kabaka yekka yayitamu wano, naye omu ku badriver abaavudde eri Emengo Katale awo ng'akkirira wano okwambuka wali mu Lubiri ate yavuze ku supiidi ey'amaanyi okumaliriza nga Nantawetwa ekooneddwa olwakuba nti wano we tuli ate emotoka zigenda maaso n'okuba nga ziyitawo olwakaliipagano, naye ngenda agezaako okulwana okulaba nga nkufunira ku kifaananyi ekyo olabe ensonda emu eya Nantawetwa eyakooneddwa ate ng'ekyo kiba kirabika bubi nnyo kubanga awo wennyini nga bwe ŋŋambye Ssaabasajja Kabaka yekka yakkiriza okuyitawo. Bukyanga bagikola myaka gy'emazeewo n'obulungi bwayo yali tekooneddwangako wadde, naye essaawa zino omuntu ava wali waggulu mu Lubiri Emengo n'ava wano e Bulange aba asobola okulaba nti ensonda emu yakooneddwa, yabuzeeyo kata batuuke wali awali engoma ezikubiddwa nga Ssaabasajja Kabaka ayitawo. N'olwekyo kino kiva kuba nti abantu abavugisa ekimama oba bavuga endiima ate bagenda maaso n'okuba nga boonoona ebimu ku bintu ebabikoleddwako. Ate ekyewuunyisa kwe kuba nti wano wabeerawo abasirikale aba traffic abagezaako okuyambako okuba nga badirectinga ebidduka bino, naye omugabo omanyi abantu ababeerera emmotoka naddala abana abavuga zino zisubala ezidduka ennyo be basinga okubeera n'obuzibu nga bw'olaba ssaawa zino ekigenda maaso n'okuba nga kibaawo. Ndowooza ekifaananyi sobola okukiraba obulungi kati ekyeyo nsonda eyamenyeddwa eya Nantawetwa era nga kino ate kiba kigenda kuleetawo emitawaana nti bagenda kuddamu ate bagiddaabirize kubanga n'ebyo ebitakataka ebyasigaddewo obirabira ddala nti ate bigenda kubanga bitwalawo akaseera okubanga bagiddaabiriza yonna. Kabuze kata ne luno oluggi lwennyini olwa Nantawetwa lwe bagulirawo Ssaabasajja Kabaka bw'aba ayitawo nalwo okubanga lumenyeka. Ekifaananyi kitwagedde okubanga tubalaga naye bwe tuvaayo awo kutwala kalipagano k'ebidduka era nako kaamaanyi nnyo bw'oba otunuulira motoka ezambuka wali ku Lubiri n'ezo eziva wano e Lubaga okuva wali e Kabuusu okuyitira wano okwolekera wali ekibuga Kampala nti nawo kajaamu katandikiririra kava wali waggulu e Lubaga paka okutuuka wano wennyini, era bw'osala wano ng'oyitira wali ku bitundu bya Old Kampala okwolekera ekibuga nawo akalipagano katandise okuba nkakwata. Kiyinza okutwalako eddakiika eziwerako okuva wali e Lubaga okutuuka mu kibuga Kampala olwakalipagano katandise okuba nga kakwata ate nga kagenda kuba nga keeyongera, ekitegeeza nti gwe omuntu abadde akyali waka manya ogenda kuba nga ofunamu okutaataganyizibwamu okutonotono, naye nga kino kiba kitegeeza nti abantu abavuga ebidduka bwe mutuuka awantu awali ebimu ku bikoleddwa naddala ebyo ebirabikisa ekibuga okulabika obulungi olina okuba nga weegendereza kubanga bwe tunaaba tubimazeewo ate tujja kuba nga tuleese obuzibu mu kibuga kyaffe kubanga ebintu ebiba biteereddwamu ssente naddala. Kati ng'eno Nantawetwa of course kyekimu ku kintu ekikwaniriza ekimu ku bintu ebikulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda bw'eba nga ate eyonooneddwa kiba kitegeeza nti kiba kigenda kuleetawo ate emitawaana okuddamu ate okuddaabiriza ate nga kino kyekimu ku bintu ebikulu ennyo nnyo nnyo ebyobuwangwa era eby'ennono ebiteekebwamu ekitiibwa wano mu Buganda. Njagala munzikirize nsobole okuba nga nkomawo eyo kosi nkoze ne mubiri abadde kamera mugende maaso n'okuba nga muweereza naye ng'embeera bweti bwefaanana olunaku olwaleero. Tweyanziza tweyanzeege ekyo si mawulire